Okay, tusinziira Kampala, Uganda. Amannya nze Waswa Emmanuel. Abagenda okukola internship eza media, camera work, presentation, 070 96 68 52 gyoba okubako oyambibwe omuyizi wonna wooli ng'oli wa university, campus newala. Kakati Bobi Wine Kyagulanyi Sentamu n'ekisinde kye kya People Power wano kati abeera Bobi Wine, wali mu parliament abeera Kyagulanyi. Oluvannyuma lw'ekiseera ekiwanvu nga tayimba, yasemba okuperforminga ddi? Yasemba kuyimba Busaabala. Still bwe mba seerabidde gwali mwaka guwedde. Yali akola concert ya Kyalenga era yalimu okusikaŋŋana amalaka n'omuguwa, naye ne bamukkiriza ogikolera e Busaabala. Wabula okuva olwo teyaddamu kukkirizibwa kuddamu kukola concert yonna, oluvannyuma kuba gavumenti yavaayo nemuvunaana negamba nti ono bamuwadde omukisa okuyimba, naye kifo ky'okuyimba agenda asaasanya njiri ye eya People Power n'ebigenderako ng'ebyo, nti ebivvulu abifudde politics, abifudde political center wacommandingira ensonga ze. So kino gavumenti ekiraba ng'okuvoola, negamba nti ate ogenda kukkirizibwa kuddamu kuyimba. Era bonna abali bakutte sente abaali bakutte sente okugula concert za Kyalenga, basinga bafiirwa sente zaabwe ne bakubaana emirango, omuli ba Abitex, Bajjo, waliwo no wa BK Afrobeat oyo guy, babalunywa bonna baali balubakagudde ba Emma Promotions. Naye oluvannyuma kyagambibwa nti Museveni president yavaayo n'abasasula sente n'abaddiza akasente ke baali bafiiriddwa, n'agamba nti addamu okuteeka Bobi Wine yalimanya. Juzi babajjo bageza okuwalaza empaka bamutegeke wano show endala wano recent. Yali erina okubeera ndowooza ddi, mu biseera bino yali yazisho eyo ku Easter ndowooza. Ebyuma babikwatira ku mazzi ne beach ne bagisalako abamagye. Okuva olwo Bobi Wine abadde nga takyayimba mu Uganda wano wantu wonna, ng'era ayimbira bweru. Ab'e South ndowooza bamulabako oba n'ab'omu America yatuukayo, simanyi, naye nga abadde nga ayimbira bweru eyo ne Dubai ndowooza yagenda n'akubamuko. Kati avuddeyo n'alangirira n'ekipapula kiyisa ku social media okwo kwekiri. Simanya Wycliffe yakifunye akiteekeyo ekipapula ekyo nga kiraga nti awandiise ebbaluwa eri police n'okuginotifyinga nti ng'ennaku z'omwezi 9 ku Independence Day, ndowooza ejja kuba wiiki ejja, agenda kuba ateekateeka concert osobola ku Busaabala Beach wakolera ebintu bye One Love. So byebyo, tetumanyi oba poliisi enemukkiriza ku luno oba anaatuukiza emitendera gyonna n'agiyitako nga bwe bagamba bo okusobola okuba nga bamukkiriza. Naye mumusabire mwena abawagira Bobi Wine. Alina akayimba kaba ke bayita Osobola ke nabagambyeko, ndowooza akageza kuba nga kazzaamu abantu essuubi n'obulamu. So that is it. Ghetto Gladiator President Bobi Wine bw'atyo bw'ali n'ensonga ze. Katumulinde oba anaasobola okufuna omukisa oguddamu n'aperforminga nate, kuba abadde amaze ekiseera kiwanvu nga tayimba. Bwe gutyo bwe guli. Tukyali ku Uganda Lifestyle, nze Waswa Emmanuel.